mwongera budde. Move. You know, so baganda baffe bamanyi we are emotional. So kati tulina okulwanyisa kino nti we tugenda tulina ebintu bingi nnyo bye tulina okuteekako engalo. Okiwuliriza? Ekintu kye basobola okulwanyisa Bobi Wine ne bamuteeka ku ttaka wansi n'okumuggyako bannayuganda, nze ka mbabuulira ebino ebintu wammanga. Era gwe tobeera awo n'ogamba nti Bobi Wine munafu, nti Bobi Wine abawagizi bagenda kwesalako. Nkubuulira buli lukya abawagira Bobi Wine beeyongera, buli lukya abazibuka amaaso beeyongera. Nti olwaleero ng'onaasobola okuba Bobi Wine ku ttaka era omulwanyisa omuggyewo, kola ebintu bino wammanga. Okiwuliriza? Tereza ebyentambula, zimba enguudo, teekawo zi bbaasi, enguudo z'omukka zibeerewo, ebyentambula ku mazzi bibeerewo. Bobi Wine ogenda kumulwana era ojja mmukuba ekiku. Tereza ebyobusuubuzi, ensengeka y'emisolo, nti emisolo emisaamusaamu. Bobi Wine ogenda mmukuba ekiku era ajjawo talina w'ayimirira kubaako ky'agamba bannayuganda. Zimba amalwaliro, ambulensi ziteekewo, sasula abasawo. Okiwuliriza bulungi nnyo? These are the tactics z'osobola okuyitamu okuba Bobi Wine era tayinza kudda ngulu. Bw'ojja mu masomero scholarships, nti government scholarships, state house scholarships, nti zigabibwe mu bulambulukufu, awo Bobi Wine ojja okuba omukubi ekigwo. Nti abakozi ba gavumenti n'abakozi bannayuganda bonna balina ekiyitibwa minimum wage. Nti omukozi yenna atandikirwako ku musaala gwenkana guti, bwe guti ne bwe guti. Nti tandika okulwanyisa obulyake nti buli muli wanguzi waakwatibwako kalabba oba agenda mu kkomera kusibwa mayisa. Awo Bobi Wine ogenda kuba omumazi. Mu byenjigiriza nti UPE abasomesa basasulwa, ebizimbe weebiri, onfuna bulungi nnyo, awo Bobi Wine ogenda kuba omumazi. That's the only way to fight His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert, Bobi Wine oyo ne kozi gy'aliko. Naye the more gw'onaalowooza nti bwennaakwata abawagizi ba Bobi Wine ne mbasiba, bwennaamukuba tear gas, bwennaamuyita omusiyazi, wennaamusibako ne mukolako buli kika kya blackmail ne propaganda, togenda kumukuba ate ogenda kumwongera maanyi. Kubanga olwaleero bwona alaga eggwanga nti abaana basoma wano ne bamaliriza nga bagenze mu Buwalabu mu biyumba kukuuta toy, kusangula mabina g'Abawalabu. Okiwuliriza bulungi nnyo? Bwona akeera ku makya n'ogamba gwe ate abalyaka bali b'enguzi gwe b'osembeza b'owaanawaana. Bwona akeera ku makya n'otulaga nti Cancer Ward Institute buli lunaku eyingiza ate tesiibula. Bwona akeera ku makya n'otulaga nti Mulago tulina abaana be baleeta nti emmese zibaliddeko enviiri, zibalidde ku mutwe, nti a tulina abagula emmese miliyoni 88, tulina abeewe miliyoni 55. Obo kategedde bulungi nnyo nti kati zino nsonga zigenda kwongera bannayuganda obusungu, nti awo omusolo kati ngulinyisiza, nti olwaleero n'abadde omumativu ng'agamba nkolawo ze ndya nti nsobola okujja n'enjiriba mu kibuga n'enfunayo ze ndya n'ezesasula renti. Kakati olwaleero n'ezookulya zibula, kakati olwaleero n'ezesasula renti zibula. Okiwuliza? Nti olwaleero abaana babazzayo ku masomero naye nga bayita mu bammanerenda. Olwaleero abali mu kukola be bammanerenda, abaana badda ku masomero naye ssente tewali. Tulinawo fees looni, jangu ofune ka looni wano eno mu bammanerenda. Abanyamulenge be bammanerenda kati mu buli kitundu be balimu, buli katundu mpita zizizo sangawo mu Nyamulenge awola ssente. Leeta ndaga muntu tukuwole. Okitegeera bulungi? Nti kitegeeza nti buli lukya Bobi Wine ate yeeyongera okufuna amaanyi ng'akyaliwo mulamu. Nti byayogerako buli lukya n'abadde akakkanye n'agamba nti nze tebinkwatako, ndi mumativu. Kakati n'oli abadde agenda mu kinywero nti Museveni yatuteerawo eddembe erinywa ne tutamiira ne tubooga ne twegatta ne tudda ewaka. Olwaleero agenda kuba ali ku kkuba adda ewaka, bamukuba etteke mu miro agwe wansi, nga n'abamutunuulidde we bali bamutunuulidde teri afaayo
alaja nawe yanirawo wansi bamubye bamukubye bamukutudde omumiro n'obulamu bugenda bamututteko sente bamututteko essimu ye ngate agitwala agenda n'agitunda layisi dije kitwabagamba bobo enjakira n'abagamba nti olwaleero oli mugagga naye obugagga bwo bukoma mu lujjalo ne makaago nti bw'ofuluma ofuuka mwavu nti tebakomye kulumba babigere bokka batambula naye n'owemmotoka bakuteegera ku geeti ne bakuyisa bubi ndinawo owa bizinensi maani mu kaduuka k'olimu nga we walaba nti owa fakitole ey'obuwunga bamuteega mu kakawunta we batereka ssente ne bamugirayo ejjambiya bamuteme nti you're not safe ng'abakwetoolodde bayala. Aswaki tugezaako okubagamba nti buli lukya kati olwaleero oyo gwe bakubye kiiki mu miro muno n'otunuulira akavubuka nga kademonstratinga haawe kakubye omusajja omugere mu miro okitegeera nga kakulaga kali konfidenti nimwe ne mutatunuulira kiki ekiwa konfidensi omwana ono nti abaana tebalina mirimu obutaka babutunze tunze bakitawe batunze tunze obutaka babaweerere batuuka okumaliriza okusoma nga tewali mirimu pikipiki abaana bano kwe beeyiyizanga ne batula ziri ku makomera police stations ez'enjawulo yitako ekanyanya genda ko ekatwe genda ko kodi Kampala genda ko ebusega pikipiki z'abaana ziri okwo zitudde ezimu zaali za looni okiwuliza bulungi ziri awo zimezeemu omudde abasirikale bajjamu ne bavuga nga we baagala kati gw'olowooza piki ezo zonna eziri ku gundi abaali bazikolako bali luddawa era baddawa era bakola ki kubanga leero oyita mu Kampala osangawo kino ekimotoka ekitikka babiyita bita bino bino ebimotoka ng'emmotoka ewadidde nekijja nekitikkako emmotoka obisangako bitikkako piki owa booda gw'osaba PSV owa booda gw'osaba pamiti okiwuliriza bulungi nnyo kakati bano olowooza balagawa era bagenda kubeerawo batya kubanga gwe omugagga ogenda kuba oli mu kimotoka ky'ovugodde waka bakwate epeeva bagikkube obulamu obugende ndi kati kiki kyetuwagamba nti oba oyagala oba toyagala ogenda kubeera mu struggle muno ojja kwegatta ku kyagulanyi ssentamu wabula ate oyinza okujjukira okumwegattako ng'ate either ofiiriddwa omwana ofiiriddwa omukyala oba nga naawe obulamu bugenze oba ng'olemadde okitegedde nabagamba tewali kintu kigenda kutereera nga politically everything is wrong. Good politics yakola good social life. Ebyobufuzi ebirungi bye bigenda okutereereza obulamu batya bigenda kutereera eddagala mu malwaliro bigenda kuzimbira amalwaliro bigenda kusasulira abasawo bigenda kuteerawo zi ambulance bigenda kuteerawo zi insurance okategedde bulungi naye buli wonaabeera n'ebyobufuzi ebibi kitegeeza n'obuntu bulamu bugenda kuggwawo mu bantu obusiwufu bw'empisa ojja kulaba nga buyitiridde okategedde nti kati olwanyo tubagamba nti ekizibu kya Uganda kiki jjawo this bad governance ani akulidde bad governance eno yejje n'Museveni nti jjawo jjeno Museveni system giyibwe oddemu ogizimbe buto oba kategedde oba onfunye kategedde bulungi nnyo so kino kyonna nkiwumbawumba nkizzayo ku baganda baffe ku midiya kuno mwe baganda baffe buddata bwammwe butono mu buseevingi tokyalina kyomatiza midiya wano let's stop defending his excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert. Nkategedde Bobi Wine zino movement zetubaddeko first phase ya kantu wide tu aneno second phase je tulimu je tugendamu let it be a message to you nti ku ground abatali ku internet ground egamba ki you know ti noyogera ku Bobi Wine ebikikinike
Nibachaza kuma radio. Ground ye tu gambachi. Let the ground speak. Ochitegede. Dikatu omanye ground ni na jifidi ingachi. Na it is tendency of defending Bobi Wine. Tetuli ku defensive. Government ya Museveni ya ino kwe defendinga. Lekatuwatele ula hini. Buchi chichiba ino kudefendinga. Let them defend themselves. Not we to defend ourselves. Obu katigede. Obu mfunye. Simu bubi. You know? Na wagama nteno revolution ya feeri. Esuka ku content. Esuka ku content. You know? Ejo time tuwajiri ne mawega wali Bobi Wine nga yaka jaba na Uganda tuino ba matiza ku internet kuno ntimuna yechi nunuwe chichiri bubi. No that time yo yagwawo. Wate Bobi Wine nga wagami ya muyaga. We don't have that time to defend. Imeji ya Bobi Wine eri clear. Lifestyle ya Bobi Wine si ya kunyo nyola erimu vachum. From his youth food. Kuvambu vubu kawe, obulamu wa Bobi Wine buli mu kamera. Daye mabega. Bobi Wine yakola nga donations. You know, daye mabega. Chovola wafewe wadja wanuti Bobi Wine ze ku street. Awa abane mele ne wagamba yegula. Okuwa abane mele. Netu dayo. Netu walaganti Bobi Wine ye muyimbi. Ya soko kuleta wanu omuyimbi wa wamanyi Mr. G. Na amuletela kuwelele. Nga agenda kukola chivulu. Cha charity. Ndi Bobi Wine ya muimbi ya soko kole ya chivulu. Erugogo. Nga urugoga uwayu wa charity wa waba imbi ba international artists. Bobi Wine ya soko kutege ke chivulu erugogo. Nga chawelele. E charity show. Nti uwadero Bobi Wine wa mwogila kochi. Techikweta gakunyo nyula. Go back to his life. Buli kimwe kya Bobi Wine kiri mulayi mulayiti. Tewali kye yakolanga Mungu kutu. Bobi Wine si wakunyonyola nti ngowe ekitiibwa mpuuga. Munaye mumanyono mpuuga kati ebyobufuzi abiruddemu, ebyobufuzi abitegeera, musajja mugezi yaliko minisita Mengo ate afuwa oluzungu ayogera oluzungu olulimu Olumerika, simanya ayogera oluzungu olulimu simanyi bikoze bitya. That's all crap. Sure. Nti ensi Mathias Mpuuga mutegedde tya nti waamaanyi. Mutegedde waamaanyi nti Bobi Wine kutya njani yali amanyine ku linnya lya Mpuuga. Tewali ng'oggyeko bano banne bakigatto ba Abedi Bwanika ne ba Minisita Mengo wano ne mu Masaka wali mu nnyendo mukungwe. Njani awadde ku Mpuuga mayireji nenso okutandika okubuuza ku linnya Mpuuga n'abavubi okutandika okwogera ku linnya Mpuuga. Bobi Wine batya ndi yamulondanga deputy we mu Buganda wano n'amulondanga lead of opposition mu ggwanga lyonna. Ndi mu lead of opposition yafuna ka budget n'agenda kukiyitibwa oversight n'afuna olukiso olusisinkana kubasawo. Abasawo ne basobola tegera ndono ye Mathias Mpuuga. Nafuna akisese egenda ko mwacholi. Ululucholi lwe yayogera nga agezaako kwe defendinga ku milioni ebitaano abuzaabuza abantu. Olukiso olwogera ku lucholi olusisinkana abacholi. Yalufuna nga Bobi Wine yalumuwadde. Kubanga yali tayinaawo mbeera yonna emutambuza kuva mu Buganda wano agende mwacholi. Bobi Wine yamuwulukusa olwo nga lead of opposition n'obugombe bwe ne bajeti n'asobola okugenda n'asisinkana abacholi era n'asobola okusisinkana abavubi. You know? Nti kati oyo toyinaawo omugereza yadde ku Kyagulanyi yadda Mia gundi weti nti omugeraageranya ku Kyagulanyi. He's nobody. Kyovola olayo Kyagulanyi we yamuggyeeko byonna bye yakwata n'amuwa. He's nobody. Olwaleero ne w'omusumulula n'omugamba nti munnayekkirirako wali mu kisenyi. Ensi ejja mutunuulira bweti nga bwe batunuulira Muhoozi. Gwatula bamutabani wa Museveni alina buli kimu kyonna bamutunuulira butunuulizi bati. Kati olwo oyo simanyi ayogera oluzungu lulimu Olumerika, simanyi bikoze bitya. Without Kyagulanyi his nobody. Era n'akamumanyiddwako ensi n'emutegera gwe n'olabanga ow'amaanyi okusinga Kyagulanyi.
Chagulanyi ya mtu usizaka uwari. Je ya mfula leader of opposition, na mfula deputy, mu Buganda wano, na mfula ne commissioner chisembyeyo. Nchichuvula ba, asobodo kutu kako mubacholi, na agenda keteso, na akolachi, Bobi Wine. Uruwale lokala afurume wano nti agenda langu. Atambule. Atambule. Mwe. Bobi Wine is somebody else. Bobi Wine ni mtu. Watu bagamba nti the man is God sent. Tituli basiru, we are not stupid. You know? We are not stupid. Tuline bikonge bya manye byali tebikiriza mubwe ndyagenda okufanga bikiriza mu Bobi Wine. Kini kalisa yatulanga Bobi Wine nga tamutegeera. Ngera agamba katabanike kamba yirawo omubiri. Omwana oyo simutegeera bulungi omwana. Kini kalisa uyatandikira okutegeera Bobi Wine. Eranga amuwa respect na agamba bana Uganda mwetegereze nnyo omwana oyo. Kini kalisa uyagendera. Muzata. Who are you? Muzate ya imiri yanga muziki techi uli. Nikuwa luwaba nyampi ba Museveni. Na wagamba Bobi Wine omwana oyo chagulanya. Jawa no chihuli. Ata agenda kuimira muziki tiwa no. Agenda kuogera. Who are you? Sipuriani ruanga chizito. Sipuriani ruanga chizito. Ategeze chinene mu Catholic Church. Jatuza chagulanya Museveni neji yari ni nyampira nyampira. Na gamba Kizito Lwanga alinani, aline chagulanyi sentamu. Kati ngotu mimi zano, simanyi masiasi. Simanyi owe chiti wa, achekerebi okufuzi, owe chitu wa wamanyi wa, wamanyi wa. Yenkana wa, asobola kwogerachi. Yo, tuwa gamba hondi, Bobi Wine alikobulichimu, alikoba Nadine, yona Lwanga. Kati Bobi Wine alikemi tuwe jimutu deku mpugi. Alina ebikonge bimutudde ku mutugu. Mwemula ba Bobi Wine kutambula ensi yonna omuntu n'asanyalala. Bobi Wine ng'ayita w'ensi n'esanyalala. Just me awuli. Ensi n'emigirira amaaso. N'owulira olusanyalaze nga kati oyo mumuveeko. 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 Togezanga n'omwerijjako. Togezanga n'omweyijjako. You know? Nze na message eno njigamba nnyo ne bakyali abaabaali balaba Bobi Wine nga kyali waabwe. This time around Bobi Wine togeza n'omuntu alira mu kifaananyi nti kyaliwo. Yali kyaliwo wali ng'ali mu muziki. Ni kati yasukka omuziki. Uno mukulembeze. Nyira ngamba nnyo gwena oba oli muyimbi. Nga Bobi Wine olio mutwala nga chaliwo, nga nolwa olio mulabi ya mchifana nga chaliwo. Oli kafu. Oli kafu. Bobo addressing Bobi Wine, put some respect on his name. Mwe title zizezo na. Ochuhuli diza. Nyunote zoko ya nga principal. Mwami chagulanyi. Oh, nonsense tuwa muganyi tatugenda kudamuna mukiriza. Umwa yu. Katolaba Eddie Chaliwe, bubavude watinga bapambana mu vubuka tasubula ku addressinga Bobi Wine amugamba Bobi Wine. Era atekako kali Mr. President. Mr. President. You know? Era kubanga kali ka title, era tumwa kali ka father. Kwachi father wa fei. Uyo chita fei. Yes. Kubanga Samuel is mentoring us. Ngulamu wabuli jo today to day life Bobi Wine is mentoring us. He's mentoring us. Oyo ye Kyagulanyi Ssentamu Robert. Yali Bobi Wine. Twamumanyira mu music. Abangi ne batandika okulowooza nti biri byazze mu politics. Alese Katemba. Yajjanga asaaga n'abeera MP ekya Dondo. Naye w'owulirira bino, abakulu bali mu kwetakula bamwasimula bugolo. Bebu zanti ya vawa. Kiro wachite tuwa manjiraonga ya kajambi ufuzi. Netumuzikiza. Anti Bob Lambo wawebalo uleza mkuta. Banja bagezeza kukwe simba unga bamanyi. Bawenzi Bob Lambo wawe. Wabuguze
bawonzise obulamu bwabwe tubaziise nga balukuzeemu obulamu. Olwaleero Kyagulanyi Robert Ssentamu afuukidde akayinja mu ngatto. Bamulaba ng'omulabe waabwe si lwakuba nti alina kye yabakola, wabula lwakuba bakoonye ku muze gwabwe. Temuli babbi, ekyabaleeta si kulembera ggwanga wabula kunyagulula buli kimu eky'eggwanga mu kitwale. Olwaleero Kyagulanyi Robert Ssentamu alwana nnyo okulaba ng'atereeza eggwanga Uganda, era asaba Mukama Katonda nti singa bukya n'amukwasa ku buyinza bw'eggwanga ew'okutandikira amanyiiwo. Olw'ensonga eggwanga abaliriko tebalikolerera, balikola mu bukozi. N'olw'ensonga eyo Kyagulanyi Robert Ssentamu asaana ekitiibwa, era ababadde bamulaba nga bamunyooma. Ekyo bakikola lwakuba nti maanyi ga nsimbi bakozesebwa mugende mumuvvoole mulabike nga mumukkakkanya. Abantu ababadde bamwagala batandika okumukyawa, naye nkakasa nti munnayuganda ng'olimu amagezi. Bw'olabira ku byobufuzi by'abantu abasinga obungi ababaddewo nga bali ku ludda oluvuganya gavumenti, okakasa bukakasa nti atoona omwami ye wanjawulo nnyo, kubanga bangi babeera bazannya mizannyo na mwami Museveni, babeera mujjango nkwekule nga bwe bajja okuvuganya baba tebabitegeeza. Oluva mu kampeyini nga babayita baba bali omusimbi gwabwe gwe bakoledde kampeyini ezo. Naye Kyagulanyi Robert Ssentamu yabigaana n'agamba nti nze nnwanirira ggwanga lyange, sirwanirira nsawo yange. N'olw'ensonga eyo oyo mwami agwana respect, era nga tumusabira nti Mukama amusobozese asobole okulaba ku Uganda empya gy'alwaniridde ebbanga lyonna, kubanga bwe kitabeere ki ayinza okutuuka ku ekyo ky'azzaalwanirira. Kwe kutunda Kyagulanyi Ssentamu, kwe kukuuma erinnya Kyagulanyi Ssentamu, kwe kukuumira erinnya Kyagulanyi Ssentamu waggulu. Mission zaali ezi nga tuli ku media kuno, nga tuggulawo pages zaffe, tukuliyetinga pages zino. Okitegedde bulungi nnyo? Okategedde mission zaali ezi? Kati gwe gweba ku mission zizi n'essatu tolina gy'okolako, manya oli kafu. Kyovuna tubagamba no matter what, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert ayina kuba waggulu. He has to trend no matter what. Okiwuliza, omusajja temumukkakkanya, mumuwe nga tezimutuuka. Twagala Bobi Wine tumulete mu discussion nga tudiscussinga ne Jeno Museveni. Yes, Jeno Museveni. Awo Bobi Wine wetumwagala ne mulekerawo okutukkiriza omukulembeze waffe mu musekuleveeno mumutuuse ne kuba kigatto. Bakigatto. Omusajja mumutuuse kuba kigatto. Omusajja yalondebwa ensi n'ensi yonna. Ebitundu byenyewo ne bimuwa amannya, ebimu bimuyita Ssabbulanyi, ebirala bimuyita Bebe Wine. Bamuwadde amannya eri Busoga bamuyita Ngobi, eri mumwacholi bamuyita Obini. You know, that's Kyagulanyi Ssentamu. Okategedde? Rasta ngambi masanyalaze. Masanyalaze genyini gali four fails. Okategedde? Fengomote mumanyi lwaki peji zaffe bazirwanye baziripoti ngane tusigalawo okiwuliriza. Ndi bakulipoti peji zaffe teziva mu redi. Ubaye akaddayo olujulanyisiza evudde mu orange ne bakuzza mu redi. Kansonga bamanyi peji ezi zaffe zizitowaki, zigattako ki, zongerako ki. So tutambule ne slogani y'omukulu, bingi bibasiiwa naffe ebimutu biraba wano nga bitusiiwa, ne tubiri akawaani. Wookiri akawaani teri agenda kukola ki? Gwe kiri akawaani genda maaso weeyongere ku kirala, muganda wange oli kintu kirala nnyo. You know, abo mbaleke ensi egenda batereeza. Kawedde, maliriza na kano. Bangi babadde bambuuza nuwa mutwe Ssekikubo yalese censorship motion era anoonya mikono. Ssekikubo wa NRM ya Derebo MP. Alimembe mabega nakolakola ivu wano ne mbagamba nti Ssekikubo mbwa ya Museveni. Ssekikubo Museveni gwakozesa okulwana mu paalamenti awo. Era ng'oli w'olaba Ssekikubo ng'ayimiridde mu nsonga,
nga ne weberi mu mukono gwa NRM sekikubo n'agiyimiriramu manyani amuli emabega Museveni. Taata wa sekikubo yali dokita nga jjanjaba Museveni mu nsiko. Taata wa sekikubo go back okole background check up ku sekikubo. Kitaawe yali dokita nga jjanjaba Museveni. Era sekikubo ayogera ne Museveni direct. Mia simu sekikubo n'agikwata n'agikubira Museveni. Nje immunity sekikubo gyalina. Geimanyi sekikubo gali anchovola ne mu NRM awamu bamulaba bulabi. Bamutunuulira butunuulizi. Sekikubo mwana wa mulwanyi. Ekitegedde. Nchovola twabagamba wano. Nitubagamba nze kigenda kunkola bubi nnyo. Ngaba opposition yensongeni ya censorship motion tebagitunuddemu tebagirinnyemu. Omuntu omulala gyagirinnyemu. Kubanga olwaleero sekikubo omulaba akunganya emikono naye ababaka abali mu kisinde kya PLU abakkiririza mu kya PLU obalaba be batoosewo ku mwanjo bakabanda NRM yeyawulamu dda okutundu ogumu gukulaga nti gwo gwayanguyima nti ogenda kukkirizikanya na buli ake gwasayininze kikulaga ki kikulaga ki nje olwaleero bwe babanga ddala Museveni ali serious ayagala ku impeachinga bano bampuuga agenda ba impeachinga kubanga emikono gigenda kuwera kubanga beetaaga emikono 17,000 I think 17,000 buzibwe bwazibira nga mpulira sekikubo agamba alinawo emikono 7 bajali 7 okiwuliriza bulungi nnyo. Okisegedde. Naye olwaleero kati ffe kye tugamba nti gwe yali agamba nti Bobi Wine yakola kikyamu. Olwaleero omugamba ki? Bobi Wine omugamba ki? Nabagamba ku kibaluwa ekyafuluma gino Museveni n'akyewakana. Nakombe kye kibaluwa kya Museveni. Museveni ye muntu awandiika n'akwotinga n'emabega mu history. Teri muntu akola fake guli n'atwala obudde obukwotinga mu history emabega. Museveni yaina tekinike eyo. Takola kiwandiiko nga takwotinze mabega. Era akola ekiwandiiko nga akwotinze mabega. Bodde ono otunuulira ekiwandiiko ekyo. Kibavaayo nga kitutte almost 24 hours ne bavaayo ne bakyewakana. Ekiwandiiko Museveni yennyini ye yakiwandiika. Nino byabufuzi bye mutasobola kutegeera. Kiwuliriza. Nti kabasooka bano ba commissioner ne baba impeaching. Then the next aba speaker. Oba okategedde. So kati muganda wange baddambuza ekyo kya impeachment. Don't be excited as such. Kubanga everything is possible. Era olwaleero ne bagamba nti obulyake bwaliwo mu palamenti naye ani yaleeta impeachment. Ani yaleeta motion impeaching, ani yakunganya emikono. Sekikubo. Sekikubo waaki? Wa NRM. Ani abaafuna? Twakigamba ababaka bafa opposition wano. Zinali badde musanyufu nnyo singa kifuipu wange nambeshe. Yakikulembeddemu. Naye era nevertheless kubanga nambeshe kwali kuba bakinga sekikubo. Akasembayo speaker Anita Among ya babasi. Speaker wa Anita Among ya babasi. Naye nzoba buno obugagga ki? Anita Among asobola okugula ne bbaasi ennya. Mune palamenti yammwe alina olukuŋŋaana wano olwa Commonwealth. Commonwealth parliamentary conference CPC. Balina olukuŋŋaana amawanga ga Commonwealth. Nga gugenda amawanga agali mu Commonwealth. Gagagenda kutuula ababaka mu mawanga ago
bagenda kutuula bakubaganya ebirowoozo bongere okwegeyamu. Munnaye gavumenti neyisa ssente bagule buses 5. Buses? Batu okunoonya noonya basi tezirabikako. Mubalabako basi 3. Ei basi endala eriwa. Nga babagamba munnaye basi ey'okutaano yakwata omuliro. Nejja negwawo. Njate ekyokuneeriwa. Nga bamagamaga. Okukakana. Nga basi eribukedde ya comprehensive. Essomero lya Anita Among. Mujjukire bulungi baagenda ne bakizuula nti abakozi ku radio station ya Anita Among omusaala gavumenti gye basasula bafuna omusaala. Sente y'omuwi omusolo okuva mu gavumenti ye basasula. Nga baasi bagisanga ku bukeddeya comprehensive.